eno video nsufu omwagalwa ogwogenda okuwasa oba gwogenda okufumbirwa aina kusingako myaka emeka oba aina musingako myaka emeka yo mukyala kyandibadde kirungi ogenda mbufumbo n'omusajja gwosinga obukulu yewe obanga ogenda okuwasa omuntu akusinga obukulu oba okufumbirwa omuntu akusinga obukulu biki byoyino soko tunulira ngakusingira ddala obukulu emyaka nga mingi obanga ogenda mbufumbo n'omukazi ngakusinga obukulu byetugenda okuddamu olwaleero. Mbabuzaako mwenna mikwano gyange, amanya gange nzeruko mwa Jonathan, bwe guba gwe mulundi gw'okusoose nkwaniriza nnyo ku Jack Online Ministry. Kati nno teweerabira okusubscribinga, soko subscribinge okone ne kade, gwejjo sookanga okulaba video zaffe ez'olwokubiri awamu n'olwokutaano. Olwokubiri gubeera mukwano, olwokutaano tuba tuddamu bibuuzo eri abo abakkiririza mu Bayibuli. Kati bw'oba ng'olina ekibuuzo kyonna kye wasanga ng'osoma Bayibuli nga toyina muntu mukulu mwoyo wa kibuuza, noonya ku WhatsApp namba yange eyo, obeera mugumiikiriza ate tokuba. Katonda bw'aba ng'akikutadde ku mutima gwo okuwagira obuweereza buno, ng'amba mby'ensimbi, beera ng'okozesa Airtel Money yaffe namba yeeyo. Nja kuba musanyufu nnyo era Mukama akumpeere nnyo omukisa, ne t-shirt zaffe eza Jack zaatandika okufuluma. Ate bw'oba ng'olina ennyonta ey'okuyiga Bayibuli naye nga toyina muntu wa kusoma naye, neera noonya ku WhatsApp namba yange eyo, berenga akuteeka mu gurupu zaffe mwe tuyigira Bayibuli. Leero ŋŋenda kuddamu ekibuuzo kino ekirudde nga kimbuuzibwa. Kibi omukyala okubeera nga ye mukulu ku musajja, ye biki bye nnina okweteekerateekera nga sinnabagenda mbufumbo? Ye Bayibuli ekyogerako ki? Katutandikirewo. Welcome back to Jack Online. Ekibuuzo ekisooka, Bayibuli ekyogerako ki? Okusinziira mu mateeka ga Musa mu ky'omateeka ekyokubiri essuula ya 25 okuva ku lwokutaano paka ku lwomusanvu, Katonda yagamba abaana ba Isirayiri, omukyala singa afiirwa bbaawe nga tamuzadde mbaana, omukyala ono wa ddembe okufumbirwa muganda w'omugenzi oba mulenzi muto, tewali tabu. Labayo mu Luusi essuula esooka onyole 11, waliwo omukyala gwe bayita Naomi, yalina batabani be babiri. Kati abatabani ne bawasa ne bafa nga tebannaba kuzaala mbakyala bano. Abakyala bano ne bagamba, tugenda kusigala ne namwandu ono. Namwandu Naomi n'agamba, olubuto lwange lukaddiye, singa mbadde nkyasobola okuzaala mwandisigaddewo, ne mbazaalira abatabani be mugenda okufumbirwa, tebereza n'olera omwana nga wa bulenzi naye ng'okimanyi nti agenda kufuuka bbaawo. Kati okusinziira mu mateeka ga Musa, tewaaliwo buzibu oba omukyala y'asinga obukulu oba omulenzi y'asinga obukulu. Awalala tewali Bayibuli kyekyogerako. Ate bw'otunuulira Luusi ono bwe yaddamu okufumbirwa Bowaazi, Bowaazi yali musajja mukulu ddala okusinga Luusi ng'ali myaka gya muwala we. Katulabe mu ssuula y'okusatu onyole 10, Bowaazi yagamba bw'ati, nayogera nti aweebwe Mukama omukisa mwana wange. Yali agamba Luusi agenda okufuuka mukazi we naye ng'amuyita mwana wange, my daughter, ekitegeeza yali myaka gya muwala we. N'agenda maaso, olaze ekisa ekisinga obungi enkomerero okukira olubereberye, kubanga togoberedde balenzi oba baavu oba bagagga. Bowaazi yali agamba, you've not followed young men, togenze na bavubuka ba myaka gyo oba abatonga gwe, wabula ogenze nange omukulu. Kaakano tukirabye ku saidi zombi nga Naomi namwandu yali mwetefutefu okuzaala omwana ow'obulenzi afuuke bba wa Luusi naye yali akaddiye. Ate Luusi bwe yaddamu okufumbirwa, yafumbirwa omusajja mukulu okusinga ku myaka gye, ekitegeeza tewaliwo buzibu okusinziira ku Bayibuli oba omusajja ye mukulu oba omukyala ye mukulu. Naye omukyala nga tonnabakola kusalawo genda kufumbirwa musajja gw'osinga obukulu, sooka nga weebuuze ekisookera ddala, nsobola omussaamu ekitiibwa? Abefeso essuula ey'okutaano onyolwa 22, abakazi muwulirenga babbaabammwe nga bwe muwulira Mukama waffe. Mu ngeri y'emu gy'ossaamu Katonda ekitiibwa, y'engeri y'emu gy'olina okussaamu omusajja oyo ekitiibwa. Bw'oba nga tosobola mussaamu kitiibwa, omulaba nga mutabani wo omunyooma, tomufumbirwa. Kubanga buli musajja yenna obutonde bwe ayagala mukazi asobole omussaamu ekitiibwa, amuwuliriza, amugondera, gwalagira n'awulira. Bwe tutyo bwe tugondera Mukama waffe. Ate Bayibuli yetugambye n'abaami tulina bagondera mu ngeri y'emu gye tugondera Mukama waffe. Omwami oyo nga tonnabagamba yesaidu oba mukulu ku gwe oba mwenkanankana oba muto ku gwe, sooka nga weebuuze, asobola okundagira n'enkola ekyo ky'angambye okukola nga seemulugunyizzaamu, nga simukaayanyizza? Ekyokubiri ky'olina otunuulira, mukulu mwoyo okusinga, mugezi okusinga, asobola okukulemberamu?
atya Katonda okusinga, amanyi Bible okusinga. Bakolinsi ekisooka essuula ya 14:34. Abakazi basirikenga mu kanisa kubanga tebalagirwa kwogera, naye bafugibwenga era nga n'amateeka bwe googera, era we baagala okuyiga ekigambo babuuzenga babba baabwe eka omusajja y'alina okukulemberamu. Bw'obanga waliwo ky'otategedde, omwami ono y'alina okikunnyonnyola. Kati omwami oyo asobola okunnyonnyola, asobola okukulemberamu, asobola okupulaningira ebyo mu maaso, ategeera okusinga. Tosobola fuuka musajja mu maka nga gwa pulaningira ewaka, gwakola zi bajeti, gwazituukirizisa. Nedda, omwami alina kubeera mukulembeze. Bwe munaatuuka eyo mbufumbo nga gwamusomesa, gwamukubira pulaani, kijja musembya ajja laba ng'owa wansi ng'alinga omukazi. Ate naawe tekijja kuyamba kula mwoyo, kubanga olina okweteeka wansi y'asobole okukulemberamu. Kyokka nga by'alina okukulemberamu tabimanyi, oli mugezi omusinga. Omukyala kizibu nnyo okusomesa bbaawo, ekyo kizibu. Naye omwami ono y'alina okukulemberamu, y'alina okubeera n'ebirooto ebigenda okukulembera amaka ge. Kati mugezi okusinga oba gwa musinga obugezi? Ekyokusatu kino kikulu nnyo. Owulira otya ng'oli naye ng'omwanjula abantu, ono ye mwami wange, ono ye mukyala wange? Yo owulira otya ng'otambula naye ng'oli ku biiki, ku luguudo, mu kanisa, va ku bya online, naye ng'oli naye physically? Omuntu oyo gw'ogenda okubeera naye obulamu bwo bwonna, kati bw'abanga akuswaza tosobola tambula naye, otya okukyogerako, okukyanjula abantu eri abazadde bo? Ekyo kite. Ekyokuna, noonya ebibagatta bye mba mukulembeza. Ebirooto bifaanagana. Bw'obanga wazaalazaala dda abaana bakulu kati ye nga tazaalangako, ng'ebiruubirirwa bye byakutandika kuzaala baana, kyokka ggwe nga wamaliriza okuzaala abaana, muyinza obutakwatagana. Kati mubuuze ebirooto bye, mugambe wandyagadde abaana bameka, nawe okibalansingemu, ndi mwetegefu okuzaala abaana bano. Bwe biba nga bikwatagana ebirooto ebiruubirirwa, tewali buzibu. Ekyokutaano, olina okwetowazaako gwe omukulu okudda ku levo ye, ate naye abeere mwetefutefu okwongeza ku sipiidi asobole okudda ku levo yo ey'okutegeera. Kati todduka misinde, endowooza ya njawulo nnyo, muva mirembe gya njawulo. Kankuwa ekyokulabirako, omulenzi bw'abanga akyasoma abeera n'ebirooto, kamalirize okusoma noonye omulimu. Kyokka gwe omulimu wagufunaafuna dda, oli mu kkola oba sinakindi, onootera okuwummula. Kati muyinza obutakwatagana mu ndowooza. Kati kawansi ku ndowooza ye, naye abeere ng'ayongezaamu ku sipiidi ku ndowooza ye, musobole okukwatagana. Kino kye ntegeeza, ebimu olina mutegeererayo n'omanya nti gino gy'emyaka n'okkakkanako n'oyagala by'ayagala. Ate naye alina okuddukamuko ku sipiidi asobole okwagala ggwe by'oyagala, kubanga mwembi mwagala ebintu bya njawulo. Bye wakola edda ye atandika bitandike. Kati ayinza obyagala ennyo, kyokka ggwe tokyabyagala, wabyetamwatamwa dda. Kati olina okukomawo wansi ku myaka gye osobole obbimwagazisa. Naye bw'ona omusika ategeere by'atalina ttegeera ku myaka gye, ajja kwetamwa. Ekyomukaaga, noonyereza lwaki amaze ebbanga eri lyonna nga tawasa oba nga tafumbirwa. Ayinza obeera ng'aliko obuzibu oba ng'alina empisa enkyamu. Bw'agamba nti nafumbirwa ew'omusajja bw'ati ne nvaayo, n'enzira ew'omusajja bw'ati ne nvaayo, n'ewoono bw'ati, gwe toli malayika, naawe ayinza okukulekawo. Kati kinoonyereze, oyinza kukifuna otya? Gwe aba asooka omweyabiza, mugambe naliko mukwano ne gundi ne mulekawo, ne gundi ne mulekawo, naye atandika okweyabya. Bw'olaba ng'abadde malya mangi oba ng'awasizza abakazi bangi bonna nga bamulemwa, ayinza obeerako obuzibu. Ekibuuzo ekyokubiri, kati myaka emeka emingi ennyo? Tewali myaka okusinziira ku Bayibuli, naye okusinziira ku nze nandirowoozezza nti emyaka 10 gibeera mingi nnyo. Bw'osukka ku myaka 10 wayinza okuvaawo obuzibu, oba mukyala ye mukulu oba mwami nga ye mukulu. Bwe mbeera nga mwenkana, kyekyasinza okuba ekirungi. Naye bw'ogenda myaka 15 kiba kirungi wano mu ntandikwa, muyinza onyumirwa obulamu kubanga mwenna mbeera mukyali bagumu. Naye oluvannyuma lw'emyaka nga 2 oba myaka 3 ng'omuntu omukulu atuuse myaka 7, gwe ng'olaba okyali mugumu, wayinza okuvaawo obuzibu. Nkusaba onteekere wansi mu comment section, gw'olowooza omukyala singa ye mukulu yandibadde asinzaako omusajja emyaka emeka, oba omusajja singa ye mukulu yandibadde asinzaako omukyala emyaka emeka egisinga okuba emingi? Njagala nnyo okusoma comment yo.
atira tewera bila t-shirt safe za Jack zata andiko kufuruma gwaine nyonte yo kusoma Bible na yenga vyo soma tobitegeira nsabo nonye ku WhatsApp number yangeyo berenga kuteka mu WhatsApp group zafe mutuigira Bible webale nyo kubera ngo laba video zanga manya gange nzoro kumwa Jonathan tewera bila okusubscribinga okona kadako okusharinga okulikinga mbagala nyo Yesu liye kubo na mazima na ubala mtunda mkuna koloku binoloku tano mbagala nyo bye. Wait ile ku WhatsApp number yo wefunile t-shirt za Jack Online Ministry mu colors ezenja urotoswa. Don't forget to subscribe to Jack Online Ministry.